Bada bakwa setulino ku muzikiti okuli ogwere nsusu lukonde ne remonde omumyuka wa president Edward Chiwan Kasekandi yebazize enkolagana eriwo wakati wa Uganda ne United Arab Emirates evuddeyo okutuusa obuyambi mitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli amasomero amalwaliro n'emizikiti. Nkulisa baganda baffe abasiraamu olw'okutuukiriza empagi y'okusiiba basaba kwagalana n'empisa ennungi bwe mulaga mu kisiibo mubifuule kya lubeerera. Omubaka wa Saudi Arabia mu Uganda, Abdurrahim Obed Said Al-Falahi, yebazizza abasiraamu okusiiba era n'asuubiza okwongera obuyambi mu bitundu bino. Nasala Allah an yataqabbal jami'a a'malina as-salihah. Amin. Era asaba Allah okitiibwa akkirize emirimu gyaffe gyonna gye tukoledde mu kisiibo kino. Oluvannyuma Sekandi ayolekedde ebitundu by'ekyesiga mu Bukoto Central n'akwasa abayo ambulance ebaweereddwa gavumenti ya Saudi Arabia. Mu kiseera kye kimu, abasiraamu e Bulemeezi be bakubiriziddwa okwagalana mu buli mbeera basobole okunyweza n'okukuza eddiini yaabwe. Bino bibadde mu bubaka bwa Pros Najjuka, ono nga yakulira Najjuka Foundation e Luweero era nga naye asiibuludde abasiibi. Abasiraamu abasiibuluddwa okusingira ddala ba mu ggombolola y'ekikyusa era nga baweereddwa muceere mu mizikiti egy'enjawulo. Omwezi guno gwe tulimu gwa Ramadhani gwe mwezi ogulimu okusaddaaka. Ati naddala ennaku zino 10 ezisembayo omuntu aba asaddaase empeera z'afuna mwezi guno mu nnaku zino 10 ezisigadde Katonda tali n'ekiba kinene kitya Katonda akikola ki akimuwa. Abakulira emizikiti gino boogedde ku kikolwa kino ne bategeeza nti kikulu nnyo era basiimye nnyo olw'okubasiibulula. Tuli basanyufu nga bayimaamu olw'okutusiibululako akawungeezi ka lwaleero bweyeresezza kama kyamuwadde n'akikwatako asiibule ku bayimaamu. Atusanyusizza nnyo naddala bw'alaze empisa yaffe ng'akalombolongo mu ddiini yaffe ak'okusiibulula abantu era atukwasizza pulogulaamu za 5 ez'omuceere era abasiraamu basanyufu nnyo. Presi Najjuka agamba nti bakoze kino olw'okwagala nabo okwefunira ku mikisa egiweebwa abo ababa basiibuludde abasiraamu. Omuntu yenna asiibula abasiraamu afuna empeera ezikubaganyizibwamu emirundi gye tutamanyi na buwanana. Fefe nyini abanajuka Press Foundation twagala okutapinga mukisa gwa Allah. Ono akubiriza abasiraamu okusigala nga bakkakkamu nga bwe babadde mu kisiibo.